Buli mwaka obakabaka bwa Buganda butegeka enkola ya bulungi bwansi nga ku mulundi guno omukolo omukulu gwa kubeera bweyogerere ku Our Lady of Consolata mu ssaza ly'e Kyaddondo. Minisita avunaanyizibwa ku gavumenti za wakati Joseph Kawuki alambuludde ebizze ebikolebwa omuli okusimba emiti, okulongoosa enzizi, amakubo, bulungi bwansi mu masomero n'ebirala n'ekigendererwa ekyokulaba ng'omwana akulira mu mbeera ennungi. Ba, buli lunaku lwennyini mulimba. Okwawukanako n'enteekateeka ebadde emanyiddwa. Mulundi guno waliwo okukyukakyuka nafu olunaku olw'okuntu kwetujja ddukuza lw'omukaaga ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi era lunaku netujja ddukuliza ku kigo kya Our Lady of Consolata obweyogerere. Omukolo guno tujja kubaako ebintu eby'enjawulo, abaami ba Ssaabasajja Kabaka ab'Ekyaddondo nga bakulembeddwa mukago bajja kukwasibwa sitowa ya bulungi bwansi kwongera okunyikiza bino bigenda mu maaso bisigale nga bitambula okutuuza ssabbiiti olunaku lwa bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu tusooka n'okuguza wiiki ya bulungi bwansi tukola emirimu egy'enjawulo asaga Ssaabasajja Kabaka mulina Buganda ate oluusi n'ebweru wa Buganda era mulundi guno bino bye bikoleddwa balina okukola bulungi bwansi omuli okusimba emiti, okulongoosa amakubo, okukola enzizi awamu n'okulongoosa ebitundu nga kyekibadde masira ga Kabaka gonna 18 gwa Kabaka era badde n'okukola bulungi bwansi mu masomero badde mulaba ebifaananyi ku mitimbagano n'ebimu badde mu bennyini bikwata ku mibiti gy'amawulire nga bannamasomero nabo bongera okunyigiza ekigendererwa ekikulu kyekulaba nti abaana bakula bamanyi nga ateekwa okubeera mu ngeri eyeyagaza ateekwa okukola ekintu nga tasuubira mbeera olw'obulungi bwe olw'obulungi bwa abamwetolodde n'ensi yonna okutwaliza nga obulungi bwansi tumutunuulira naye gwe mutima ogw'okwewaayo tusomakosa ekigambo selfless. Mu ngeri emu minisita akubiriza abaami ba Kabaka okukuba engoma ya bulungi bwansi okusobola okulaba ng'abantu baganyulwamu. Tukubiriza abaami emirundi mingi kumpi buli mwaka tutuuza bulungi bwansi wagengawo bakwasa sitowa za bulungi bwansi naye twagala zibeereyo zikole n'engoma zino eza bulungi bwansi zikubibwe ebbanga lyonna ate si mu kifo kimu naye okwetoloola eggombolola yonna. Minisita ono asinzidde n'akubiriza Obuganda bwonna okubaawo ku mukolo guno nga gwakubaawo ku lw'omukaaga luno nga 7 ssaawa 4 ez'okumakya omulamwa ogugamba nti tuggumize enkola ya bulungi bwansi n'obukulembeze obulungi okusobola okukuuma Nnamulondo. Omulamwa gw'omwaka guno gututambulidde gugamba tugumize enkola ya bulungi bwansi n'obukulembeze obuluma okukuuma Nnamulondo. Jessica Nakavuma, Reuters TV, Amasukuru.